sharing a video. Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Eyakatuka sharing a video. Katonda yabadde mwene ensonga. Hallelujah. Hallelujah. Sharinga ayituse invitinga muno. Sharinga taginga. Sharinga invitinga muno. Tambuza video eno. Tambuza video eno. Tambuza video eno. Tambuza video eno. Sharinga. Tambuza video eno. Sharinga. Jikanyuge. Invitinga muno. Osharinge. Ojitambuze. Osharinge. Ojitambuze. Sharinga video. Taginga muno. Taginga muno. Sharinga video. Invitinga muno. 1. Taginga muno. Sharinga video eno. Copyinga link eno. Take mu groups ezenjawulo. Sharinga video muganda wange. Sharinga. Katonda waffe w'amaanyi. Katonda waffe mulamu. Katonda waffe teyerabira bantu be. Katonda waffe w'amaanyi. Katonda waffe mulamu. Katonda waffe teyerabira bantu be. Sharinga video. Tambuza video. Ugambe sharinga video. Tambuza video. Nzije nabagamba wano information mujijja wanene. Information yo nempya mujijja ku Honorable Mubiru James page. Enamba yange 0704 94 55 85. 0704 94 55 85. Ya MTN 0773 74 98 71. MTN 0773 74 98 71. Sharinga tambuza video. Sharinga tambuza video. Taginga Mr. Museveni. Taginga Basachute bonna. Taginga Bambega bonna. Teri nkusaga. Sharinga video muganda wange. Tambuza video. Tambuza video. Sharinga video yeno. Taginga muno. Taginga bana Uganda bonna bali ebweru. Taginga bana Uganda bali mu diaspora. Tambuza video. Bulira kino. Njagala okopinge Mr. Museveni. Njagala okopinge Kandiho. Njagala okopinge Enanga. Njagala okopinge bonna be mumanyi. Abanyugunya. Abatulugunya abantu. Abawamba abantu bababuzaamu bataginge bonna. Sharinga tambuza video. Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Oh, Katonda yabadde mwene ensonga. Hallelujah. Hallelujah. Katonda wabeera mwene ensonga. Abalabe bo babulako gye beebaka. Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Tambuza video muganda wange sharinga. Sharinga tuwere katoketi wali wambulako sharinga video. Kugambe sharinga video. Namba yange 0704 94 55 85. Njidamu 0704 94 55 85. MTN njireta 0773 74 98 71. Sharinga buli ayagala okumanya ku updates za teacher waffe amanyikidwa nnyo nga Lumbye. Sharinga video. Sharinga video nze mumanyi we mba nkoze live mba ndese facts. Bwe mba nkoze live mba ndese facts. Buli kyenfulumya wano mba nkinako evidence. Buli kyenfulumya wano mba nkinako evidence ategabira mazima atazibira facts. Sharinga tambuza video. Mubiro atava ku mulamwa, mubiro atatya biduduma. Kugambe sharinga video muganda wange. Sharinga video eno. Tambuza video. Kugambe taginga Mr. Nanga. Taginga Kandiho. Taginga Mr. Museveni. Taginga bonna bakola nabo. Taginga Bambega ba Museveni. Taginga bana Uganda bonna. Taginga ba blogger. Taginga buli omu. Bino ebintu bya ddala. Sharinga video. Tambuza video mbawe update za Honorable. Oba mpozi yaga taga mwita Honorable. Mbawe update za amanyikidwa nnyo nga Teacher Lumbuye. Kati baganda bange njagala okubategeeza nti tukimanyi bulungi nnyo muganda waffe Teacher Lumbuye bamukwata emyezi kati 5 emabega. Naye ng'ekimukwasa muganda waffe eno tewali nsonga ndala yonna. Ng'ensonga emukwasa yakulaba nti avayo nayogera amazima. Ng'ensonga emukwasa yakulaba nti nno alemera ku mazima.
nga bwe bazenga bakwata bannaffe ab'enjawulo ng'ekibavunyanya kubanga bavaayo ne bagola facts nga bwe bakwata nange ne bansiba ne banteeka eyo gye bankweka ng'ekivunyanya mubiru James si kuba nti no balina emisango ng'ekivunyanya mubiru James si kuba nti no mubiru ayina emisango gye yakola nedda ng'ekivunyanya mubiru James kubanga yogera nsonga z'abantu ng'ekivunyanya mubiru James kubanga yavaayo n'agamba nti Museveni ekimala oyina okudda wabbali ng'ekivunyanya mubiru kubanga avaayo alwanira abantu be babaddako amataka ng'avaayo ng'ayogera ensonga eziruma abantu ng'avaayo ng'ayiwawo omubiri nga bye binvunyanya ne bankwata ne bansiba myezi 7 njago bategeeza muganda wange amanyikiddwa nnyo nga Fred Kajubi nga ba teacher n'avaayo n'akuba emmeeza n'agamba njaga kulaba nga munywanyi waffe mu biru James afulumye komera njagala okubategeeza abantu abamu abaavaayo ne balwanira mu biru James baali bamuyita Fred Kajubi Lumbuye y'omu kubayimirira abasajja ne bakuba emmeeza ne bagamba twagala kulaba mu biru oba mufu oba mulamu takoze ku ebyo byokka wabula azenga alwanira abantu ab'enjawulo azenga abawa amawulire ago ne gaba ne gatuukibwako ne gatuukako kati bamafiya ne batandika okupulaninga okulaba nti Kajubi Lumbuye bamukwata bamubuzaawo nyego kutegeeza targeti yaabwe one day first of all targeti yaabwe yali yakulaba nti no Fred Kajubi Lumbuye bamuleta mu Uganda targeti yaabwe yakulimeka nti Fred Kajubi Lumbuye bamuleta mu Uganda bamutulugunye bamukole buli kimu bamukyako eddembere n'okumutta nga baali bali ready okumukurashinga naye Katonda ono ow'amaanyi nakka mu bannayuganda abali mu nsi ez'enjawulo ne bateekawo embeera ne bateekawo fight ey'amaanyi ennyo gavumenti ya Turkey yali emaze okukola decision ng'eyagala okulaba nti newaayo the teacher Fred Kajubi Lumbuye ne batandika okubanga amaanyi gabaggwa kati ne batandika okwebuza mujjukire bulungi nnyo enanga we yavaayo ne yatandika okwesoma Minister wa security wano mu Uganda n'avaayo n'atandika okugamba nti oyo tugenda kumukwata in fact bagamba nako oyo tumuyina mu ngalo zaffe ensi neewuuma Uganda yonna nakomawo nali mpisa mu social media nga ndaba ebiseera ebyo Uganda yonna neesanyalala nga ensi tumaze okukitegeera nti teacher Fred Kajubi Lumbuye abasajja bamaze okumukwata era abantu bangi ne batandika n'okulowooza nti teacher Kajubi Lumbuye ali mu Uganda abasajja tebaakomaawo ne batandika okugamba nti teacher Kajubi Lumbuye agenda kutuuka ku Entebbe essaawa 9 njaga okubategeeza essaawa ezo 9 we zaatuuka ennyonyi baagisalawundinga buli wamu nga tebakkiriza muntu kuyingira nga tebamukkiriza muntu kufuluma nga tebakkiriza muntu kusemberera ennyonyi nga kyekiraga nti omuntu ono amanyikiddwa nga Lumbuye Fred yali musajja wankizo mu struggle eno yali musajja ayogera amazima era nga musajja ono nga gavumenti egamba bwe tuba tufunye ono tuba tumaze okubanga tufunye buli kimu nina okubanga nti Katonda ono gwe tusaba teyeebase ne baganda baffe bali mu diaspora balwana ne bateekawo fight ey'amaanyi ennyo Take kwolwo lunaku ne badinayinga okubanga Lumbuye bamuteeka mu nnyonyi ya Take okubanga ejja wano eno era ennyonyi eyo kigambibwa mbu yajja nkalu kwolwo lunaku nga teriimu temwalimu muntu nali njogerako ne kanso waffe kanso Geoffrey tulya musiima n'aŋŋamba nti munnange njaga okutegeeza nti twali tumaze okuba nga tunaffe tudiployinga bannamateeka baffe abalwanyizi b'eddembe ku ssaawa ezo ssaawa zaali ssaawa 9 nga twetegese okulaba nti Fred Kajubi Lumbuye aba bamuleese bagenda kumutwalawa era njaga okutegeeza bakanso ne bannamateeka n'abalwanyizi b'eddembe ku lunaku olwo nga tumali tusubira okuba nti Fred Kajubi Lumbuye baali bamuleese mu nnyonyi ya Take tebakkiriza nnyonyi yonna tebakkiriza muntu yenna kusemberera nnyonyi era baavuga emmotoka zaabwe ng'olwo bamaze okukakasa nti ebyaddala Kajubi tali mu nnyonyi ne bateekawo embeera ne beefuula nti baali bamukwase ne bavuga emmotoka emmotoka ezaali zisukka mu mmotoka 5 nga zonna za black nga zonna nga mwali mu drone nga mulimu abasajja bambadde ebyombola bya black nga beesize mask baali bakimye omuntu ogwo nga bakimye Fred Kajubi Lumbuye kati kyenjakola bategeeza baganda bange bino ebintu si bya muzannyo nti Fred Kajubi Lumbuye abasajja baamuteekako obuwumbi n'obuwumbi
Basooka ne bamuteekako nga baagala kuba they wanted to assassinate him nga baagala okuba nga bamu assassinatinga eri ttake. Naye nga manyi mbuno teacher ye musajja mugezigezi ebyo byonna byonna yabitegeera. Ebyo byonna tebyasobola kubeera nga bikola ki nga biyitawo. Kati ne bateekawo bagunzi abajja ne bamukwata nga ligimu eno ekwatagana n'abantu beeri ne bategeezako okulaba nti ne bamukwata. Naye nga we nabagamba nti akayinja kabafuukira akayinja mu ngatto. Fred Kajubi Lumbuye yabafuukira akayinja mu ngatto ne balemerera okumuleeta. Kyova olaba minisita wa security yavaayo mangu ng'amaze okutegeera nti ebintu biganye, nga ttaka emaze okugamba munnange ffe twateeka endagaano ku international law, twateeka international agreement ekwatagana ku peace treaty oba ekwatagana kukwata ku human rights treaty, ne bateekako endagaano ne bagamba tetusobola kukwata ne tubawalumbye, kubanga tubakwata ne tubawalumbye njaga okubategeeza tugenda kuba twekubye gye, ensi egenda kutuyisaamu amaaso, tebagenda kuddamu kukkiriza muganda waffe Lumbuye kubeera nga tebagenda kuddamu abantu ensi ez'enjawulo tezigenda kuddamu kukkiriza kubanga sirika abantu baabwe mu ttake, kubanga kijja kuba kiraga nti ffe tetugoberera ddembe lya muntu, tetugoberera ndagaano zino zituwandiise. Kati njaga okubategeeza awo ttake bwe yatuuka n'ekivaamu. Kati baganda baffe banene ba Mafia abaali babaze okulya ku Mr. Museveni obuwumbi n'obuwumbi, njaga okutegeeza amaaso ne gabeesiba. Ebigambo ne byabeesiba. Tambuza video sharinga video. Eno information njibawa mugitegeere. Ekwatagana ku the updates of the teacher Fred Kajubi Lumbuye. Kati abasajja bwe bamala okulaba nga mu butuufu buli kimu kiganye, nga embassy ya Uganda egamba ffe tetumulabangako, nga ne wano security yasooka neevayo ne bakuba amawulire, bateekamu nnyo ssente nnyingi okulaba nti bo baaganye okulaga nti bakola nnyo balage nti Fred Kajubi bamaze okumukwata. Balage nti bo balina nnyo security, era n'ebweru balina security, balina simanya entano, simanya security, simanya eso, simanya iso, simanya piso, simanya diso, simanya puso, simanya kiso. Njaga okubategeeza ekintu kyabalemerera. Nkiddamu, ekintu kyabalemerera. Era Fred Kajubi Lumbuye ne batandika omuteekako agasango-sango, ne batandika omusibaku ebisango-sango, mbusimanya kino, nga banoonya we out ey'okulaba nti nno they expertise him. Nga baagala okumuleeta mu Uganda eri bamuvunaana, naye ne bamuyita bamuvunaane, n'ebyo byagaana. Njaga okubategeeza kino kyava ku maanyi gammwe baganda bange. Njaga okubategeeza mwenna abakola omulimu ku social media, saagala mweyise mu maaso. Mwenna abatambuza video eno mugitambuze etuuke ku Mr. Museveni, mugitambuze etuuke ku abo bonna abaali bamanyi nti Lumbuye bagenda kumuyita mu Uganda, mugitambuze bonna abaali balinze okutusekerera nga bagamba omusajja wo mugwe madde muyitanga teacher wuuno tumuyina, nga baagala okumalamu struggle amaanyi. Nagamba bano abasajja kye balaba kwe kumakinga sure nti bakwata abantu ab'emitwe eminene, abantu abagezaako okuva ne boogera ensonga z'abantu, ne bakwata Bamubiru, ne bakwata Lumbuye, ne bakwata Honorable Sewanyana, ne bakwata Honorable Segirinya, ne bakwata Bukenya Moses, ne bakwata Serunkuuma, ne bakwata buli omu bakasaba abantu ono wankizo nga bakwata bamugyawo. Kubanga bakimanyi nti nno omuntu ono bamugyawo amaanyi gaba gagenda kukendeera. Era yeno target gye baali bakoze okulaba nti no bakwata muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye, nga target gye baagala kumukwata bamubuuze kati gwe se mutuwulire bina kubadde oyogera ate ng'ogera mazima badde obijjawa. Kati that was the thing. Ninja kubategeeza kintu kyagaana. Baganda baffe abali mu diaspora omukulumiddwamu bato ne balwana olutalo, kanso mwala ne balwana olutalo. Muganda waffe Harriet yava na UK, omuntu n'atuuka n'ava UK n'agamba nze ngenze kulwanira muganda wange Lumbuye, ne balwana olutalo. Njagala okubategeeza olunaku olwaleero Lumbuye ali free. Nkiddamu, njagala okubategeeza olunaku olwaleero baganda bange, muganda waffe amanyikiddwa nnyo ng'aga Fred Lumbuye Kajubi teacher. Essaawa zino eno olw'amaanyi gammwe, olwa struggle yammwe, olw'okulemerako kwammwe, njagala okubategeeza abasajja abattake bamaze ne bamusesema.
bamaze ne bamusesema tambuza video kugambye tambuza video Mr. Museveni ategere nti Fred Kajubirumbuye atereddwa tambuza video taginga Mr. Museveni taginga Muhoozi ategere nti Fred Kajubirumbuye atereddwa kugambye tambuza video etuke ku kandiho otuke kuba iso otuke kuba piso etuke kuba fuso etuke kuba kuso etuke kuba buso bategere nti Fred Kajubirumbuye sawa zineno atereddwa. He's now a free man. Era nja okubategeeza mu bbanga litali lya wala nnyo ajja kubanga avaayo ababuulire buli kimu ebyamutuukako naye nga njaga okubakakasa this is from Mubiru James. Fred Kajubirumbuye ateereddwa. Fred Kajubirumbuye takyali musibe wa ttake n'ebino byonna njaga okubategeeza bibaddewo olw'amaanyi gammwe. Bino byonna bibaddewo olw'okubanga muyiwawo omubiri. Namba yange eri 0704 94 55 85 njidamu 0704 94 55 85 eyo Airtel. MTN eri 0773 74 98 71 njidamu 0773 74 98 71. Tambuza video sharinga video abasajja bakitegeere abaali basabira Lumbuye mbu bamuleete waneeno. Njaga okubakakasa Fred Kajubirumbuye essaawa zineeno amaze okufuna freedom ye. Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Haleluya, haleluya. Katonda wabeera mwene ensonga. Obulamu bwo bubeera bwakabi nnyo. Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mu nsonga yaffe. Nabagamba baganda baffe no revolution gye tulimu ffe abamu nga beesiga amagaali abamu nga beesiga ssente ffe tugenda kwesiga Mukama Katonda. Nkidamu nabagamba abamu nga beesiga amagaali abamu nga beesiga obumbi n'obuwumbi ffe tugenda kwesiga Mukama Katonda. Katonda yagenda otulwanira entalo. Katonda yagenda otulwanire. Katonda alyanwe olutalo lwa Lumbuye. Katonda alwanya olutalo lwa Lumbuye. Baganda bange njagala okubebaza mwenna baganda bange mwebale nnyo okubeera bukyali waffe. Kugambe mwebale nnyo okubeera bakyali baffe baganda bange. Naye njagala okubategeeza tukyali mu lutalo kubanga abaganda baffe bakyali mu busibe. Tukyali mu lutalo kubanga baganda baffe Bobukenya Moses amanyikiddwa nnyo nga Wayiza bakyali mu busibe. Kati tulina okubanja buli omu ali mu busibe baganda bange paka nga bamunakukozona bafulumye. The struggle is continuing. Tetugenda kudda mabega. Tetugenda kwetira baganda bange nabagamba bino ebintu bya ddala. Abasajja baali bamanyira njaga okutumirako ku minister wa security yavaayo n'akola press conference ne yeesoma. Njaga okutumirako ku Mr. Nanga alowooza nti naakola nnyo era agezako okusanyusa bakama be ng'ali mu kwekubazijje. Njaga okutumirako ko abasajja nga Bamuhoozi abaagala okutwala obuyinza nga tebalina kye bakoledde eggwanga. Njaga okutumirako Mr. Museveni avaayo ne yeewaana nga waalina security ey'amaanyi nnyo ebweru era bagenda kukwata Lumbuye. Bannange mwenna mbatumiddeko. Mwenna bambega abalya ssente za Museveni nga mulowooza mugenda kukwata Lumbuye. Mwenna mbatumiddeko nga njaga okubategeeza nti nno iffe twasalawo. Nanjaga okubategeeza nti ffe twasalawo okulumba nalo nga twesiga Mukama Katonda. Ffe Katonda waffe yatulwanira entalo. Ffe Katonda waffe yatulwanira entalo buli mbeera yonna gye tubeeramu. Katonda waffe yatulwanira entalo. Yalwana olutalo lwa Lumbuye, yalwanya olutalo lw'abaganda baffe, yalwana olutalo lwange, ate Katonda waffe akyatulwanira entalo. N'abaganda baffe bakyali makomera nabo balina okuteebwa. Bagambe ne baganda baffe bakyali makomera nabo balina okuteebwa baganda bange. Nkubira ku namba yange 0704 94 55 85 njidamu 0704 94 55 85. Tukyali mu lutalo baganda bange. Fred Kajubirumbuye mbagambye ateereddwa. Eno information nagibawadde ekiro kati nkomye okugibakakasa ku makya nti Fred Kajubirumbuye ebitundu 99.9% he's free. He's free. So kati tukyakola ku documents ze, tukyakola ku bintu bye, naye nga njogo bategeeza kati essaawa zineeno Fred Kajubirumbuye he's a free man. He's a free man. Era abaloya baffe bagezezako okubanga batu advise ne bagamba nti yes omusajja mwateereddwa naye mukimanyi nti nno eno basajja ba mafia bakyakola olaba nti nno
bateekawo embeera so tukyali mu lutalo baganda bange naye nga kinjago bategeeza at least muganda waffe is a free man. Those are my numbers. Ezo ze numbers zange ziri ku WhatsApp. Those are my numbers. Ziri ku WhatsApp zonna 0704 94 55 85 0773 74 98 71. Namwe abashaga okubanga mu contributing ku health yange nabagamba nti ngenda for medical check up oluvanyuma lwa doctor kungamba nti n'okweyongerayo bankebere banzijanjabe mukimanyi nti nali mu prison for 7 months. So namwe abalina obuyambi bwammwe musobola okuteeka mu buyambi bwammwe ate njagala okubaza mwenna abazinga bampa kubanga abantu bangi bampadde obuyambi. Njagala okubaza mwebale nnyo mukimanyi bulungi nnyo nti nalina okubanga ngenda omwezi oguwedde egweru okuba nti no bannekebejja bankebera banzijamu byonna abasajja bye banteekamu naye because of the finances nga sente tezinaba kuwera saasobola kugenda. So I'm expecting to go this November. I'm expecting to go mid-November. So mbeegayiridde muyimirire nange kubanga nabagamba ffe bamubiru tugenda kusigala ku mulamwa tetugenda kuvunama tetugenda genda tusabirize sente wa Mr. Museveni kubanga ffe tetwagana okulya sente z'ekibi tugenda kusigala ku mulamwa nga twogera ensonga z'abantu yemwe bagagga baffe yemwe basaponsa baffe yemwe bafanda baffe bw'oba oyinayo 10 oyina omutwalo oyina emmeka please send that contribution okulaba nti no you contribute something on my health. Njagala okubategeeza Fred Kajubirumbuye he is a free man bananga otazina kwekyo olizinja kuki. If you don't rejoice on that matter when will you rejoice? Bo twenyumiriza mwekyo ku muganda ffe kubanga bamutadde emyezi egisukka mu 5 Fred Kajubirumbuye bukyanga bamukwata. I can't wait to see him. Nesunga okulaba ku muganda wange Fred Kajubirumbuye nesunga okumulabako live omulabako face to face ate nga tugenda mulabako kubanga tugenda kwambala engule nabagamba eno revolution gye tulimu tetugenda kudda mabega tetugenda kwetiitirira. Njagala okubategeeza nti Mr. abasecurity bonna abapiso kadiru kamwe mwaka kuba ne mukalya Museveni muli akuze mumulyako niyo no Lumbuye yali tasoboka. Ono freedom fighter Lumbuye yali tasoboka Katonda abadde mu nsongazi. Era baganda bange mwena njaga okubanga ngira okubebaza n'okubagamba tukipinga obumu. Let's keep united, let's keep unity kubanga omulabe waffe ayagala nnyo okulaba nti akozesa nnyo okubanga tetukwatagana. Tukwatagana okulaba nti atukuba okulaba nti atwawuzaamu. Of course mulimu abamu nga bo basasula kuteekawo this diversion mulimu abamu nga bo bali ku musaala nga babasasula kugambe mulimu abamu nga babasasula kuba simu ani ankubira essimu nga ndi ku live bannange ani ankubira essimu nga ndi ku live mulimu baganda bafa abamu nga bo ekibasasula bannange network asimaye batansigikwatamu bagambye mulimu baganda bafa abamu nga bo ekibasasuza ku making sure nti mulaba network yange bagikyankalanyiza kati abantu banga basinga bavuddeko bwe batebakola bo mulimu gwabwe ku making sure nti bakyankalanya network n'ekyankalanya balina okulaba nti bakendeza abantu naye musharinge mutambuze video tukomewo musharinge tudde mutuwere. So njagala okubategeeza mulimu abantu abamu nga bo papasiri bagezaako okulaba nti bateekawo embeera eyo okulaba nti batuteekamu okweyawula nga babasasula they on payroll ngomulimu ogwabwe balumba abo abali mu revolution nga balumba bamubiru nga bagala bateeka ku ttaka kubanga bo bafunayo miliyoni 3.5 mukitegeera bafunayo miliyoni 3.5 abamu ngate bafunayo abebweru baba wa miliyoni 3.5 abantu baba akakadde kamu n'ekitundu. Abantu baneeno njagala okubategeeza tetubawa nnyo makulu abantu tetubawa makulu kubanga ffe olutalo olwaffe lwakuba nti tukubana kyemaji okubanga tumubuliza mu ttaka. That is where our struggle is. Ffe bamubiru kati twava mu obwo butalotalo ffe entalo ezaffe emundu ezaffe tuzitunda Mr. Museveni alayizibe nkiddamu olutalo olwaffe tulutunuiza Mr. Museveni ne bakolagana nabo. That's where our front is. Bobo manyi nti okwatagana Mr. Museveni gwe munange manya nti oli mulabe waffe. Gwe manya nti yegwe mulabe waffe namba omukubanga twagamba tetugenda kussa mukka mu muntu yenna akwatagana ne dictator.
omuntu yenna akwatagana dictator ngeno regime ese baganda bafesa abantu baffe tetugenda kuteeka kuliiso wadde tugenda kukusabula paka omuntu yenna nga leta diversion wakubuliza mu ttaka kubanga eno struggle gye tulimu efiiddemu abaana baffe wuuyo teacher room yabadde mu kkomero okumala emyezi 5 kyekyamusibya mu biruuna ali mu kkomero okumala emyezi 7 kyekyansibya Serunkuuma yali mu kkomero okumala almost mwaka mulamba kyekyamusibya babaganda baffe babukenya Moses bakyali mu kkomera kyekyabasiba balita nabukenya baafa kyekyabatta baganda baffe badani kyeyune baafa kyekyabatta basaka mwaba baganda baffe Bacharisi mutyabula kyekyabatta bayasindika mu kyekyabatta kati tetugenda kugwiriza muntu yenna kubanga kyankanya struggle yaffe so njaga tusigale nga tuli vigilant naddala mu abantu ba diaspora bagenda ne babawa zikemiko ne babateekamu ebintu mu bwongo mwebereremu nammwe mwebereremu omuntu oba otambuddeko ku si kitegeeza oba olina ebintu by'olabu by'osobola okwebereramu so njagala okubategeeza mwebereremu nammwe temumalagakiriza bidiversion temumalagakiriza bidiversion temumalagakiriza bulimba Bayibuli egamba nti mujja balabira ku bikola byabwe mulabe ebikola byabwe onakugamba zino eno buli akugamba nti kinene kino mutunuulire omugambe kati gwampa information kiki otukoledde mu struggle ask them those words gwayonoona oli kiki okoledde mu eno struggle mukitegeera baganda bange so let's be vigilant tubeere alert kubanga no struggle njago kwategeeza omusajja ekyagala akola kye bayita divide and rule okujja koyo nga tumukakasi nga oyina evidence oyitwa kusabula kati nga bano bagundi basimanya ba Tom Muwonge abo bo we have all the evidence aina ka group ke kakola nakoyo mukuru Tom Muwonge oyo meya we gundi we Kasangati bali ku sente bali mukati mawanchi abana baffe basiba bafita makomera abo bona abo bakulabisa aina katimu ke aina katimu ke simanya mulimu simanya Kyada wa Michael Sega wa Abasi Nampera Rita Atusingire Rona Oliver Mary Kevin Nabuto webereremu Kigonya Ronadi Baruka Nakibinge Namugabe Angelo Mukisa Patrick Muchibi Wire Bukenya Maka Igaibra Nakate Rosie Waswa Isima Karule Deriki Nsubuga Aksam andika today bano bebamu abaseza okulaba nti bali amusi yabo olukwe so Mr. Muwonge asisinkana ba NRM ku hotel manyikidwa nga nnyo Merito Hotel in Kira omukulu oyo Tom Muwonge gwe twawa tiketi yaffe asisinkana ba NRM ye meya wa Kasangati asisinkana ba NRM cadres ku hotel manyikidwa nga Merito Hotel erikira ne munne amanyikidwa nga nnyo Nakabiri Daisy bano wona no munange bajja bavula bajja tebamayina kusiba mpali ntuba kadi zaffe naye kati bo balowooza batuuse nnyo bo balowooza balidde mu nsolo kwe naye njagala okubategeeza bantu mmwe mugenda bisasulira mbabuulira mazima bantu mmwe okulemba na Uganda olukwe abantu Uganda baffe nga bafa baganda baffe nga bali mu makomera mwe ne musalawo ne mudda mu comfort zone zammwe mugenda kubisasulira mbabuulira mazima okujjako nga mukyuse ne mwenenya ne mutereza ensobi zammwe ne mudda mu layini ne mutaakola ekyo bantu mmwe mugenda bisasulira njaga kuddamu kulema amannya gano bano bebamu abagenda abasala okulya mu nsi yaabwe olukwe nga baagala obusente obutonotono Mr. Tom akunganya bakansala baffe aba NUP abamu abantu bano sebo tubanyumiza NUP bano bakansala tubanyumiza NUP abamu
agamanya gemba somedde. Mr. Tom Muwonge akunganya bakansala abafa aba NUP n'abalimbalimba n'obusente n'abatwala ew'abasajja abo n'abatwala abasajja abo bagezako okutunafuya nenjaga okubategeeza tetugenda kunafuya mu mbeera yonna tetugenda kunafuya mu mbeera yonna gwe musajja gwe amanyikiddwa nga Simanya Kyanda wa Michael gwe Sega wa Abasi gwe Simanya Nampeera Rita ye mwabamu abali mu kintu kino muli mu kiprojekiti kino mbabuulira mazima atusingiwire Rona Oliver Mary Kevin Nabuto Kigonya Ronald Mberako Nakibinge Namugambe Angelo Mukisa Patrick Muchibi Wile Bukenya Mark Kabunga Batulomyayo Kabunga Batulumayo Yigaibura Nakati Rose abantu bano mbataginge Nakati Rose waswayisima Karule Deriki Nsubuga Aksam and Katunde kali gwe nsubuga ina wa mamba lwaki otuswaza fabe mamba lwaki otuswaza fabe mamba abantu bano bebamu abali emabega okulaba nti bagezaako okulaba nti bono na struggle yaffe bogezaako okulaba nti bono na struggle yaffe mwetereze bantu mmwe mabuli amazima eno Uganda eno struggle twajingiramu nga tukimye buyize tetwagala abantu bagezaako okutujja ku mulamwa mwetereze obusente sente babalimba ibasima mitwala 5 buli omutuula ne babawe mitwala 5 mumulowooza mukusa mbuto zammwe ne muli kubikolimo twagamba ffe tetugenda kusikira muntu yenna ava ku mulamwa abantu mmwe abakulembeddwa Mutomu Muwonge meya wa Kasanga tisebo wetereze mbataginge tugenda kubalabisa money-minded people mulowooza obusente babadde buyinza okuzzaawo obulamu bw'abaana abafudde mulowooza obusente bwe babawaade babalimbalimba muyinza okukumya obulamu bw'abaana kati njaga okubategeeza abakasanga ti namwe abeerubaga abakukuta namwe mwetereze namwe listi y'erubaga anytime mungireeta listi y'erubaga namwe anytime mungireeta kati tetugenda kukwati tetugenda kubikira muntu yenna akola amanyanga no eno bagiyita National Unity Platform People Power tetugenda kwekekereza omuntu yenna alimu embaliga wakulabisa omuntu yenna agezaako okuva ku mulamwa wakulabisa mbabuulira mazima kubanga eno struggle mufiiriddemu abaana baffe eno struggle mulimu abaana abafudde tuzisa abaana kati we twogera muganda waffe Mande omulwanyi waffe gwe mumanyi obulungi Mande gwe tumanyi obulungi omulwanyi waffe bamukuba basooka ne bamukwata mu January nga bamubako DLF form za president n'abwana amasajja omusajja atukumaliza ng'okugulu bakumenye tekyakomaawo kati musajja yali ku treatment Mande abadde ku treatment for over those months for over 7 months musajja watunga ali ku treatment bamujjanja bakugulu kati leero abadde afunye kumanya agatambula kwaze simu ye bamafia baneeno bamafia baneeno ne bateekawo embeera bamafia baneeno ne bateekawo embeera ne bamusindikira abasajja ne bamukuba bw'otuukira kati Mande ali bubi Mande information inasense communicating ne baganda banga bamuliko Mande akyali mu kkoma bamuvuze ne bamutwala ku Lubaga hospital so kati ebintu ebyo tetugenda kukkiriza abasajja bagezaako ate nabagambye nti mwena abali mu struggle mutandika okwebereramu nabagambye mwena abali mu struggle mutandika okwebereramu mwe bafuutu soja babatagetize bagenda batandika bakolako attack bagenda basindikira bakifeesi bagenda tandika bakolako attack buli kifeesi bamusubiza emitwalo 3 buli muntu gwe basayininga ne bamukuba mitwalo 3 kati baganda banjja okubategeeza mutandika okweberamu bafuutu soja mwe bali ku mulamwa namwe bannabyabufuzi ab'enjawulo abali ku mulamwa mutandika okwebereramu kubanga abasajja bategese okubanga babalumba babakuba babajjako masimu babatulugunya kati mwebereremu tambula ng'oli secure tambula ng'oli alert bino bye twabagamba mugende mutandika okukola mu gym you have to have self defense omuntu wajja ng'osobola okumuzoganya these are the things twabagamba mugende mu gym mukole exercise be fit
nti oli wakugwiramu nga naawe at least osobola okubaako nga weerwanako. Self defense is acceptable. Self defense is acceptable. Muntu abaze nga kimye bulamu bwo olina okujjayo agwa mu buto, naye togenda kulwana ng'oli awo ng'oli modoli, togenda kulwana ng'oli awo nga tolinamu naka ati konna. So mugende mu jimu, mugende mutandika okutraininga, mubeere well equipped. Ng'omuntu yenna akugwamu bw'oba tosobodde kumuddukako, at least olina omufayita paka last, kubanga this is survival for the fittest. Ate nga watwesiga Mukama Katonda, nga watwesiga Mukama Katonda. Olaba David yakuba ekisajja kyali kinene nnyo kyamenyibulwa nga Goliathi. Naye ne Goliathi ne David already yali ng'abeera mu training, ng'abeera mu nsiko nga alwanagana n'empologoma. Katonda mwe yayingira mu maanyi ago n'agongeramu. Kati namwe baganda bange bafutu soja, namwe mwebereremu, mugende mukole jimu, mukole exercise, mugende mu boxing, mutandika okubanga tistu osokubayo kuzijabujabwe ng'osobola okutambuza ekintu si binene byakubeerawo gwe ne mugejja mbuto nga muli awo muntu tekusaana kudduka. So mwebereremu namwe, ebyo bagambye mission y'abasajja yakumakinga sure nti balumba buli muntu ali ku mulamwa, kumuteeka ku ttaka kubasindikira bakifeesi. Mbabuulira mazima. So be ready to defend yourselves. Be ready, mwetegeko kwedefendinga, because this is a revolution. So kikyo neyinjaga okubategeeza nti mwebale nnyo okusaba. Muganda waffe Fred Kajubirumbuye amaze n'ateebwa, abasajja bamaze ne bamusesema. International community, international human rights organizations zitadde gavumenti yattake ku bunkenke. Because of you people, njaga okubaza mwenna baganda bange abali mu nsi ez'enjawulo abagendanga ku zi embassy ne muyiwawo omubiri, mwebale nnyo. Kati njaga tufokasinge target yaffe yakulaba tino tujjako nakyemalira. Buno obutalotalo obutonotono saaga tububeeremu nnyo. Tufokasinge tujjeko tutya nakyemalira. That is our target, that is our priority. Kubanga bino byonna nakyemalira bikola okulaba nga abuzaabuza. Tubeerawo nga tuli mu comfort zone. Ogayo yakoze bw'ata, ogayo yakoze ebyo tebijjako Museveni baganda bange. So let's remain solid. Lazima tujja kukiggusa. Abo abali b'enkwe abafuula ntino bannaffe, abo nabo tujja kubalabisa. Ate bantu mwenjaga okubategeeza ensi eri bajajinga. Mulidde sente z'ekibi, mukunguze bubi. Nabasomera ekyawandiikibwa kiri mu Galatians. Nabasomera wano ekyawandiikibwa, omanyizi wano mbeera ne Bible yange. I'm always with my Bible, zamugiraba. I'm a believer, I'm a follower of Jesus Christ. The Bible ye mundu yange. Nabasomesa ekyawandiikibwa. Nabasomera ekyawandiikibwa kiri mu Galatians chapter 5. Galatians chapter 6. Galatians chapter 6. Verse 5 egamba. Galatians chapter 6 verse 7. Uli ekyawandiikibwa kino kigamba nga nnatera okumaliriza. Do not deceive yourselves. No one makes a fool of God. People will reap exactly what they sow. If you sow in the field of their natural desires, from it they will gather a harvest of death. If they sow in the field of the Spirit, from the Spirit they will gather the harvest of eternal life. So let us not become tired of doing good. For if we do not give up, the time will come when we will reap the harvest. So njagala okubategeeza no Pawulo yali ageza kugamba Bagalatiya nti Katonda tebamusobola, you cannot fool God. Buli muntu kyasiga kyakungula, bonna abasize mu kusiga mu mubiri. Wetugamba mu kusiga mu mubiri bibana abantu abali enguzi, bibana abantu abali sente za Museveni ne bacompromisinga ne boogeza ebirimimi, abo bantu b'enkwe basize mu mubiri. Era bo bali contented. Bible tugambye abantu banene bagenda kungula kufa. Okufa kwenjogerako ye nti bayita internal death. Nti omuntu amala okufa ate waliwo okufa okulala.
njago bategeeza baganda bange there is life after death. Omuntu aba afudde waliwo obulamu obulala. Kati buno bulamu bwe tuli buno this is useless kubanga tuba tetukyaweza na myaka 2 ku nsi ate nga oluggi tugenda okumala obuwumbi n'obuwumbi bw'emyaka. Kati buno bulamu bwa temuliimu. Kati abantu abasinga basize bubi, basize okulya sente okuza okuyiwa omusaayi, basize embuzi, basize enkwe, basize kwegamba bali awo bakukuta bali bankwe olwokuba nga babawo kintu kidogo. Kati abantu abo Bayibuli bagambye Katonda tajogebwa, omuntu kyasiga kyakungula. Bantu mwe mugenda siga bubi, abaana b'abandi abafudde, abaana abandi abali mu makomera, mwe ne mufuna nti muli mu struggle, kumbi mukwera musajja atulugunya abantu, mugenda siga bubi. Abaana bamwe bagenda kubeera bubi, ensi eri bawanda, mulinoonya gye mwebaka nga temulabayo, mulinoonya ettaka liba mirenga nalyo libadduka, muligwa mu nnyanja n'ennyanja ziri bawanda. Bantu mwe mutaakyuse ne mudda mu layini ne mwogera amazima ne mwenenya ebibi byammwe. Njagala okubategeeza nti enkomerero yammwe egenda bambi nnyo. Ate nammwe baganda bange bakyali ku mazima, balemedde ku mazima, nammwe njagala okubazzaamu amaanyi bwe bati. Bayibuli egambye mmwe abakyalemedde ku mazima nti, so this is now Galatians chapter 6 verse 9. So let us not become tired of doing good, for if we don't give up, the time will come when we will reap the harvest. Paulo atugambye nti tetukoowa kukola bulungi, tetukoowa kwogera mazima, tetukoowa kusigala nga tuli ku mazima, tetukoowa kusigala nga tuli straight people. Nti mu kiseera ekituufu nga tetuweddeemu maanyi, nga tetupoye, nga tulemedde ku mazima, tujja kukungula amakungula amalungi. So kati mwenna abali ku struggle, oyinza okuba tolina ssente, temupapira bintu bya nsi, temupapira bugagga obuliko obufuusa. Oyagala ovuge kawundo, oyagala ovuge emmotoka ey'akabi naye nga oyagala genda kumala kutta bantu, oyagala kumala kulya nguzi. No, vuga akamotoka ko kakibiina wadde kali ku UAA naye nga Mukama akamanyi. Vuga akamotoka ko nga kakadde naye nga Mukama akamanyi. Kwata ekisimu ekiringa ettaffaali nga Mukama akimanyi. Mukyegera baganda bange, temupapa bino ebintu by'ensi bitumaliramu bwereere. Kiddamu, bino ebintu by'ensi bitumaliramu bwereere, mbabuulira mazima. For time is going to come, ebintu bino tujja kufa tubireke. Kiddamu, time egenda kutuuka ebintu bino eno tujja kufa tubireke. Tuddeyo gye twava. Kati tebibamalanga mu baganda bange. Ate njagala okusembyo n'ekyawandiikibwa kino kiri mu Jeremiah chapter 17 verse 11. Tulina okuba nga tubagamba ku mmere ey'omwoyo. Emmere y'omwoyo nkulu nnyo. Bino nabyo bikulu. Kino ekigambo kya Mukama kye kisinga obukulu baganda bange. The Bible is the most important thing. Buli Bible oyogera mu Jeremiah chapter 17 verse 11. Jeremiah chapter 17 verse 11 yegamba, the person who gets money dishonestly is like a bird that hatches eggs it didn't lay. In the prime of life, he will lose his riches. And in the end, he is nothing but a fool. That is Jeremiah chapter 17 verse 11. Bible egambye nti omuntu oyo afuna obugagga obw'obufuusa, omuntu oyo afuna obugagga obutaliiko mukisa, omuntu oyo afuga obugagga obuli awo, alinga ng'ekinyonyi ekyaza amagi nga tekyagabise. Nti omuntu oyo mu kaseera katono nnyo, obulamu bwe butono nnyo, era mu kaseera katono nnyo omuntu oyo agenda kubifiirwa byonna, era ajja kufaanana ng'omusirusiru. Kati baganda bange mmwe abali enguzi, mwe baganda bammwe abagenda ne mufuna ebisawo, njagala okubategeeza obugagga bwe mufuna bonna mulinga ng'ebinyonyi ebyagaza okwaza amagi nga tebigabiise. Ssente z'ekibi muzijja mu ssente zammwe. Beera n'akatono naye nga Mukama akamanyi. Beera n'akatono nga Mukama akalimu.
kubanga ogenda kufaanana ng'omusirusiru nti mu kaseera akatono nnyo obugagga obwo bugenda bba bubuze nga tebukyaliwo. So njagala okwetegeeza mwenna abandaba abakyali ku mazima, tusigale ku mazima. Let's not give up on truth. N'akatono ako kakwate. Be faithful. Be faithful. Mulimu abantu abamu be babawa sente ne bazirya. Bamuwadde sente za kujjanjaba abantu ne baddamu sente kuzirya. Babawadde sente za kuyambako baana bali makomera, sente ne bazirya. Babawadde sente za kubanga ziyamba ku bantu, bo ne bazirya. Nammwe mwebeereremu. Obwo bugagga bwe mukuŋŋaanyizza temuli. Be faithful. Bible egamba, if you are faithful in the little, I will bless you. I will trust you with big. Nti wolibeera na w'amazima mu katono, mu kinene ndikuwa omukisa. Nja kwesiga n'ebinene. Bw'olibeera omwesiga mu katono, ndikwesiga n'ebinene. Katonda affe wagamba. So tusigale nga tuli faithful naddala mu bintu bya ssente. Let's be faithful. Bwe baba bakuwadde ssente nga za kukola kintu ekyo kikole. Tobeerawo ng'oli mu kujjukujjuga, oli mu kubazabubaza, oli mu kubazabubaza, ofunira mu bizibu abantu nga bali mu bizibu ate gwe mufunira. That is wrong. That is wrong. So nga maliriza, tusigale nga tuli soba, tusigale nga tuli solid. Bible egamba abeesiga Mukama balizibwa mu bujja maanyi gaabwe, balitumbira ng'empungu, balidduka tebalikoowa, balitambula tebalizirika. Abo abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuuni. Baganda bange njagala okubategeeza, twesige Katonda mu buli mbeera. Tewali kintu kisinga maanyi ga Katonda. Bible egamba nti akwasa emitima gy'abakabaka mu ngalo ze. Bano ba Mr. Museveni abeewaga abeefuula abaakabi, Katonda emitima gyabwe giri mu maaso ga Mukama w'egiti. Ajja twabuzenaga kati gwe vaawo. Bwoli kabaka bamuyitanga Herude. Herude naye yalina amalala nga mulaba abakulembeze b'ennaku zino. Nga yasalawo naafe, yasalawo naabeere mulamu, kwegamba nga waayogera abantu bonna bavunnama. Naye njagala okubategeeza, Herude lwali lunaku lumu malayika yamukuba oluyi, Herude n'afuukirawo envunyu. Malala nakwefuula nti baba superior. Kati abantu abo waliwo Katonda asobola bakuba empi ne bafuuka envunyu. So njagala tusigale nga twesiga Katonda, nga tuli mu revolution eno, nga tuli mu lutabaalo luno. Let's keep trusting God. Njogera ku Katonda yatonda eggulu n'ensi, baganda bange. Njogera ku Katonda oyo awaniridde ensi nga zonna ziri mu ngalo ze. Let's keep trusting God. Let's put our trust in the name of Jesus Christ, the Son of living God. He is the same today, the same tomorrow, and the same yesterday. He is our Savior. Let's put our trust in Him. Let's put our trust in Him. The Bible says that those who trust in the name of the Lord, they shall never be put to shame. Ababeesiga Mukama tebaliswazibwa. Byawandiikibwa. Ababeesiga Mukama tebaliswazibwa. Tusigale nga twesiga Katonda waffe. Tusigale nga tusaba. Tusigale nga twegayira ku lw'abannaffe abali mu makomera nga tusaba Katonda ono awaniridde ensi mu ngalo ze mbabulira mazima. Ajja kutala ddu. Ajja kutala ddu. Bano abayaayo bateebereremu ne bakyuka ne bakola ebituufu ne bava mu buyinza kubanga obuyinza baabappa bubbe. Abantu abutuufu babeera mu buyinza, Katonda ajja kusindika ladduze mbabulira mazima. Katonda ajja kusindika ebinyonyi bye. Katonda ajja kusindika enjuki nga bwe yasindikira Abafalaawo. Mwe mubawe obudde, mwe mubatunuulire, mwe tusabe busabi nga bwe tukola. Tusabe busabi, tusabe, tukole, tugende mu maaso n'okukola kye tulina okukola. Tetwetiiririra. Meshaki, Abedunego, Shadraka tebeetiiririra. Baagamba tetujja kuvuunamira Bayaani. Nebukadineza n'afuuwa omulale ne bagana okuvuunama. Mukitegeera baganda bange? N'afuuwa omulere ne bagana okuvuunama. Ne bakwata Meshaki, Abedunego, Shadraka ne babakanyuga mu muliro. Tebajja Katonda. Wabula Nebukadineza n'agamba ndaba omuntu ow'okuna mu muliro. Katonda yali amaze okuyingira mu nsonga yaabwe. Katonda yali amaze okuyingira mu nsonga yaabwe, baganda bange. Njagala okubategeeza nti Katonda agenda kuyingira mu nsonga zaffe.
Njagala okubategeeza Katonda wa Abraham, Katonda wa Daniel, Katonda wa Jacob, Katonda wa Elijah, Katonda yatonda eggulu n'ensi, naffe mu ngalo naffe agenda yingira mu nsonga zaffe. Bagenda tukanyuga mu muliro naye tetugenda kujja, bagenda tukanyuga mu muliro naye tetugenda kufa, bagenda kutuwa obutwa naye tetugenda kufa. Bayibuli nga munaanywanga obutwa naye temuufinga. Bayibuli bweyogera munaanywanga obutwa, munaanywanga obutwa, banaabangawo obutwa naye temuufenga kubanga ndi nammwe. Kati baganda bange abali eyo njagala okubategeeza, mpozi nga temumanyi Katonda gwe mwasembiza, mpozi nga temumanyi Katonda gwe mwasembiza, tulina Katonda w'amaanyi, tulina Katonda w'amaanyi agenda the Bible says that he sets the captives free. Katonda agenda kufulumya baganda baffe mu makomera. Mbabuulira mazima, mbabuulira mazima. The Bible says in Luke chapter 10, ngamaliza, Luke chapter 10 verse 19. Uli Bible weyogera, uli Bible weyogera banange, uli ebyawandiikibwa ebinyuma. Jesus answered them, I saw Satan fall like a lightning from heaven. Listen, I have given you the authority so that you can walk on snakes and scorpions and overcome all the powers of enemy, and nothing will hurt you. Praise the name of the Lord. Katonda atuwadde amaanyi okubanga tulinnya ku misota, otubanga tulinnya ku njaba tezigenda tukolako kakyamu, okubanga twogera amazima bajja tukola ebyo byonna byonna naye Katonda agenda kuba naffe. Lazima tuliyambala engule. Nkiddamu, lazima tuliyambala engule. Lazima Katonda waffe ono ensi yonna gwe yeesigamyeko, Katonda waffe ono ensi yonna gwe yeesiga, Katonda waffe ono ensi yonna gwegamba nti ye Mukama. Njagala okubategeeza Katonda agenda tulwanira entalo, Katonda agenda tulwanira entalo baganda bange. Let's keep praising the name of the Lord. Let's keep in spirit. Let's keep praying. Let's keep demanding our people. Tetwetiitirira. Bayibuli egamba nti totyanga oyo atta omubiri, naye tya oyo atta omubiri n'omwoyo ye Katonda. Temutya Mr. Museveni, oyo ali mu kutta mubiri, tasobola kutta mwoyo gyaffe. Muntu naye is a mortal man. He's a mortal man. Naye agenda mu toilet, naye alya emmere. So as long as oyimidde ku mazima, do not fear people. Do not fear people. Stand for the truth. Stand for the truth and God will be on your side. So njagala okubazaayo muganda wange Fred Kajubirumbuye, munange kulikayo kyali wange, kulikayo nnyo, tebibadde byangu, naye njagala okukulisayo buladi wange, kulikayo. Ate njagala okutegeeza muganda wange, tukyali mu lutabaalo, tebinaba kuggwa. Muganda wange, tukyali mu lutabaalo, tebinaba kuggwa. Tusigale nga tuli ku mulamwa, tusigale nga tubanja baganda baffe abali mu makomera. Let's keep demanding our people, because we still have many political prisoners. We still have many political prisoners abakyali makomera. So buli muntu yenna afuluma, baganda bange, tusigale nga tubanja baganda baffe. Tusigale nga tubanja baganda baffe. Katonda ono ayimiridde waggulu, Katonda ono atali yanguzi ajja kutulwanyirira. Olaba nze nali mu 10 emyezi 7 nga siraba na ku musana, Katonda yanzijayo, tewali kitakuma baganda bange. Buli waggulu wa buli kintu waliyo Katonda. Buli waggulu wa buli kintu waliyo Katonda. Bayibuli egamba abamu beesiga amagaali, abamu beesiga endogoyi zaabwe, naye ffe twesiga Katonda. Let's keep trust God. Let's keep praying. Let's keep purity. Let's keep in holiness and righteousness. God will fight our battles. Olaba Katonda lumbye naye gyali avuddeyo. Ani yali amanyi nti Fred Kajubirumbuye yaliva mu kkomera? Ani yali amanyi? Nga government yonna, regime yonna nga bataddemu obumbi n'obumbi okulaba nti bamukwata, nga bali kusendeza omuwi w'omusolo, nga bali kusendeza omuwi w'omusolo, nga bo target yaabwe tukoze tutya okulaba nti omusajja ono tumukwalako, omusajja ono tumukwase tutya. Katonda oyo awanidde ensi n'abeera ku sayidi ye. Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda yabadde mwene ensonga. Haleluya, haleluya, Katonda yabadde mwene ensonga.
Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Haleluya. Haleluya. So Katonda yabadde mwene ensonga baganda bange. Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda atukoze obulungi obutenkanika. Katonda abaddewo ku lwaffe. Katonda atulwaniridde entalo. Kati bannange otwebaza Mukama tulyebazaani. Otebaza Mukama tulyebazaani. Enamba yange nga malira 0704 94 55 85. You can reach me on my number. You can reach me on my number. Tunyumyemu twogere. Ompe facts nabagamba nze ngenda kulabisa buli muntu agezaako kubanga ava ku mulamwa tujja kubalabisa. Tujja kulabisa. Musegera baganda bange. So Katonda yabadde mwene ensonga baganda bange. Maya gapulengira kayimba ako kankolera nnyo. Akayimba ka pastor bugembe Katonda yabadde mwene ensonga. So let's keep vigilant guys. Bagambye nti yes, Honorable Lumbuye, Teacher Lumbuye, anytime mujja kuba mumulaba. Teacher Lumbuye anytime bano ba Paulo Kayezi basajja ba Museveni. Bano ba Paulo Kayezi Uganda. Banange omuntu ono mu unfollowing bano batwakolera state Paulo Kayezi Uganda ono musajja wa Museveni bakolera Museveni. Batekawo page ezo page bazitunda sumba blocking unfollowing gwe nonya Paulo Kayezi Yugi mba blocking atemba unfollowing bantu bakolera state abo tujja kubalabisa mpola. So njagala okwategeza baganda bange nti tusigale nga tuli ku mulamwa, tusigale nga tuli solid, tusigale nga tuli focused, tusigale nga tutunulidde ku gole nene. Gole yaffe yakubanga tutwala obuyinza. Bino bajja kutusiba, bajja kutulugunya. Ate njagala banaye mukitegere, this is part of the journey to freedom. Okututulugunya, okutukuba, okutusiba, okukola buli kimu, this is part of the revolution. So njagala twezeemu amaanyi tumanye nti kati bino birina okubeerawo. Nesa mutayi tugera netwekubagiza netwirabira omuntu gwe tudiringa naye. We are dealing with a dictator. So don't think things will go fine. Expect the worst. But I want to tell you, God will be on our side. I want to tell you, God will protect us. I want to tell you, God will be on our side. Lazima tuliyambala enguli. Lazima tulituuka mu Uganda empya. Lazima kijja kutuuka kigwe. Nga Mukama ye mubeezi waffe. Tusigale nga tusaba, abasiba tusibe, abasaba tusabe, tusigale nga twegayira Katonda kubanga Katonda waffe ye mundu yaffe. Mabuli amazima. So mwebale nnyo baganda bange, mwebali eddala, njagala okuba nga mbaleka, njagala okubeera nga mbaleka nga mberekereza, njagala okwebaza mwenna abasigadde nga muyimira naffe financially mu bizibu byaffe, okuyimira ne baganda baffe bali mu prisons, njagala okubaza ttiimu yaffe yakira abakulembeze bagenze kitala ne bawaayo ebintu bingi nnyo. Mwebale nnyo baganda bange okubanga mwagenze ne mubeererawo abantu baffe abo ab'ekitalya. Tusigale nga tuyamatasawo bokka. Waliwo baganda baffe abali ekitalya, waliwo baganda baffe abali e Moroto prison, waliwo baganda baffe abali e Tororo prison. Mwabali mu bitundu byeyo. Reach out to these prisons. Reach out to these prisons. You go out and ask for political prisoners. Bebasibira obukofiira abatekako ebisangusangu. Reach out to them. Kubanga ffe bamubita tugenda kweyabuzaamu nti kati mubira ali mu north, muna ali mu eastern. Uganda yonna tulina waliyo kye bayita amaanyi g'abantu. So namwe abali eyo mu bitundu ebyo ebyenjawulo, please mugende eyo mufuuke bendera. Abali mu eastern mufuuke bendera okulaba nti namwe mulaba nti muliyamba baganda baffe. Reach out to them. Abali eastern mufuuke bendera. Abali mu bitundu ebyenjawulo mufuuke bendera okulaba nti reaching out to our people. Yes, nabagambe parliament ino kubanga boycottinga. Parliament must be boycotted. Nabagambe nabade solutions bill aba parliament, ba members of parliament. Wembate musobola kugenda ku floor of parliament muteekawo embeera nga temutwala y'oluzungu. You boycott because people have been speaking English. We've seen many people on floor of parliament, but what have they achieved? So you boycott. That is the only weapon you guys have. Unless you mugagena muteekawo embeera mukube emmeeza mugambe no.
nge mwakola mutagikwatako awo mugendewo betali ekyo baganda bange temumalira bannayuganda budde ekyo mukite kanzije katono. So ekyo mukite Parliament bagambye revolution gye tulimu tetuli mu revolution yakuba nti tutebolinga matters we tuba tusitebolize ne zigaanibwa okukolebwa boycott. That is the only solution. You have to boycott unless nga mugenda kuyiwawo omubiri ku floor of parliament nebatenga secho nga mugenda kutula mu masuuti mutule mu butebe we mutinga wentira okubalaba munyenye emitwe. Comedy. That is comedy. That is a Amarula family. So we have to style up. Naye nga njaga okubaza mwena baganda bange mwebale kukibeeramu mwebale kusigala nga muli solid mwebale kutuwagira mwebale kutufollowinga mwebale kutubeeramu baganda bange. Keep on following me, like my page. Me nja kubanze bawa facts njabamba facts ekyalumye bagambye Lumbye is out era anytime mubanga eritali wala nnyo you'll see him mujja mulabakoko ku live mujja mulabakoko nga ayogerako eri eggwanga byonna byayise. Me I've told you the fact that Lumbye is out. Lumbye is out. So ekyo saaga kigenda munnyo but the guy is out. So mwebale kumusabira mwebale kuyiwawo omubiri mwebale mwena ntumiddeko ku bafutu soja baffe mwenna bafutu soja abali ku ttaka lye Uganda mwebale bannange kubanga muyiwawo omubiri mwebale kubanga mufaita temupowa baganda bange ebisomozo babingi mu revolution naye mbasaba temupowa temupowa baganda bange musigale ku mulamwa musigale ku focus. Stay focused to the revolution, stay focused to the mission 2021. Lazima tujja kugusa embeera eno namwe mwenna baganda bange abali mu diaspora abatuteekamu akajja sijja bamenya mannya mwenna njagala okubanga mbeebaza mwebale bannange kutuwagira temukoowa temukkiriza abo bamafia bagezako kubateekamu abawudiisa nga bagamba esitwago yaggwa bafutu soja beeyiye nedda mbegayiridde tusigale nga tuyamba bafutu soja mbegayiridde kubanga munange revolution ekyagenda mu maaso. Ffe tetwajja mu kalulu mbuno tuwangule batuwalangirire twajja mu kalulu okubanga tutandika olugendo lwaffe olw'okununula eggwanga lyaffe Uganda. So we are still on the walk. We are still on the walk. So twagobaza Makumbi Michael nga sikumanyi bulungi muganda wange ugambye I'll keep funding blood wange titwaga ate waneno bitu bya kwesoma bakyali bange titwaga bitu waneno bya kwesoma. So naye mwena abasobola okubanga keep supporting our people, kyonna kyokusobodde, keep giving in what you have, keep focused to the mission, keep focused to the track, keep focused kubanga njago bategeeza lazima tujja kuba tuwambala engule. Where is your evidence? Show us. Kati nante evidence bangamba sima bano fine nyanzo oba bawa oba bakulirawa mbagambye omusajja atereddwa. Just give it time. Omanyi mulimu bannaffe abamu nga bo target yaabwe yakula abantu babeera mu makomera nga one wawulira tino gayi bamutadde kimuluma nekimuluma. Muganda wange nkutumiddeko nnyo muganda wange nkutumiddeko nnyo Mushidi nkutumiddeko nnyo. So mulimu abantu abamu nga bo kibaluma omuntu okubanga avudde mu kkomera. Yes, because some of them they have made it money. Some of them it's a source of income. Nti omuntu abeera mu kkomera ate bo babakola bo babayingiza bo banoga kasente. Nemba mune bannaffe abamu nga balumirwa bakyali baffe nga baagala bafulume nga balwana. Nemba mune bali nga bamanemeeka nga bakwata ne basiba Lumbuye ate munange bo bagamba kati sawa ya kukola. Kati wawulira nti Lumbuye afulumye kibulumye omutwe n'agamba tekisoboka. Naye nga njaga okubategeeza nti namwe mwebeereremu ino struggle tetwajja mu struggle eno kubanga tukola mu business. Tetwajja mu struggle, twajja mu struggle okulaba nti
twajja musomo kulaba ntunula nsi yaffe Uganda. We didn't come for business. Otherwise, we had our businesses. We had our work. We were employed. We had self-employment and paid employment. But we came purposely to rescue our country, Uganda. We never came for money. Tuyinza okuba tetwalina nnyo sente ziri awo. Post the number, you can give you some data. Numbers zange zizo, the love priest numbers zange zizo 0704 na spinning it that 0704 94 55 85 0704 94 55 85 MTN 0773 74 98 71. Those are my numbers. So wowina ka data kasindike kono yengo kusinga da right now ndi ku kintu kya medication so nalebo ati kale kyekyo baganda bange kati ngenda kubata mwebale okubeera ku kimanyi bantu mukyagala okundaba mukyagala okuwuliza information naye mundeke ate ngende nkole ku mirimu emirala mundeke ate ngende tukole ku mirimu emirala egiyamba eggwanga, emirimu egitutwala mu maaso, emirimu egyokulaba nti tetuzikiza. People power, our power. Our power, people power. Teri kuzikiza, tebe mu ntebe. Kyakabi bakyali bange. Mubeere bulungi.